nonyereza okumala ebbanga era paka nfunye era onfunye kati bwe bumpimpi kyensinga okwagalira ddala abantu bamanya mama Afrika yaani mama Afrika oli gola mu bivulu yaani omutuufu bampita kansi mentality wano tuli ludda wa wano tuli ganda nasa na ganda soko tubuli obulamu buli eri bwe tulaba okukyakala olaba mati n'ebintu bino biri bwe biti kati nze ndi mukyala mukozi nekolera nezimbira ewange nina ennyumba z'abapangisa naye waliwo ebiseera time bweba yakukola tuba mukukola naye time bweba yakusanyukamu naawe obimanyi tulina okusanyuka ntambula ne sente zange motoka nina jali motoka yange nintambulamu kuba kulya sente naye bambi ebyo byonna bye mulaba biki bikyabala batulamu bivulu nti baawe bayaye gamba abantu biki bebakumanyiddeko bye balowooza kyoli kyotali anti kati abavubuka abasinga kale no n'abakyala abasinga kabe batulaba gamba abo oba bamalaya ye ndowooza yaabwe naye bambi tulina ebyokukola tubaako nebyokukola bingi ate tulina n'ewaka waffe okola ki okola mulimu ki zemati tusaba kunsobola na business nyingi kale nokutwaliza wamu ninawo kale no ninawo n'amaduuka tolina emyaka emeka emyaka gyange emyaka kati gwe obola n'emyaka emeka asimanyi olaba so okola tekuba nti okufuna si myaka just bwongo okiraba ekyo nakwagala nnyo okukola oli mufumbo waye nafumbirwako nebigaana era kati ndi byange nosalawo kite nenkivaamu ebyo byofumbo byo si byangu sajja ga nali nfunye nga tayagala nze nkola ate nange nna bye neegomba weneyo ku baana nina abaana nina bameka babiri obeera nabo babeera boarding bali ku ssomero kati obaana ebifaananyi ebyo birabikira mu mawulire tebeera kibagamba abaana bange amanyi nti maama biki kifo ki gyosinga okukyakalira bayimbi ki abasinga okukyamula bannange ate kati waliwo abaana abato bikita kamenyo tetomusitewa bafuula maka go kuba nze nkulabayo nnyo ati kifo kyavunanyizibwa naawe okiraba owulidde ate nange jje bujjanjagala nzimba ekifo nga freedom site nga yange ya mama Afrika